Oluvanyuma lwa kkooti y'amawanga agegatira mukago gwa East Africa olunaku lweggulo okugoba okusaba kwa Margaret Zziwa ng'ono yabadde ayagala kkooti eno eyimirize enteekateeka zonna ezimuggyamu obwesige. Abaka ba Paalamenti ya East Africa batudde enkya ya leero okubaganya ebirowoozo ku kiteeso ekijja mu Zziwa obwesige. Olukiiko luno nga lubadde lukubirizibwa Chris Opoka, omu ku babaka abakiikirira Uganda mu Paalamenti eno, lusase kuyisa ekiteeso ekiwa ababaka obuyinza okubaganya ebirowoozo ku kiteeso ekijja mu Sipiika obwesige era nga gye bigweredde ng'ababaka abasinga bakiwagidde. Say aye. Those against say nay. The ayes have it. Olukiiko luwummuddemu okumala eddakiika asatu era ku 7:17 ababaka bakomyewo mu kizimbe okugenda maaso n'okubaganya ebirowoozo ku kiteeso kino. Opoka asoose kusaba olukiiko obanga okulonda okujja mu Sipiika obwesige kugende maaso oba nedda era gye bigweredde ng'ekiteeso eky'okugenda maaso n'okulonda kiwagiddwa bya nsusso. Say aye. Aye. And those against say nay. The ayes have it. Okulonda kutandise era ngo mubaka dola bya mukama ngono batalima kambugo ne Zziwa yasoso kubakalu akabadde akekyama era ngo yakulembeddemu abaka okuva mu Uganda. Oluvannyuma lw'eddakiika nanga balonda okubala obulu kutandise era gye bigweredde nga abaka 3-6 bakanyiza n'ekiteeso ekijja mu Zziwa obwesige songa abaka babiri bakiwakanyiza ate ngo mubaka omu yeetalonze. Olutuula lwa leero Sipiika Zziwa talubaddemu. Kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi oguwedde abaka ba IRA beekubira enduulu eri akakiiko k'amateeka ka Paalamenti nga baagala Sipiika Zziwa aggyibwemu obwesige nga bagamba nti alemereddwa okutambuza emirimu gye nga bw'asaanidde. Kyokka ye Zziwa azze akyogera lunye nga bw'atajja kukkiriza ebyo n'ebinaasalwawo akakiiko k'amateeka. Tugenda kubabonereza mu nkola yaffe ngaffe ababasindikayo. Bakoze ekikolwa kibi nnyo eri ensi yaffe ekiyinza otuleetera ekifaananyi ekyamu kubanga essaawa eno time ya Uganda. They went without it here. And they have paid the price of dishonesty and lack of clean politics, even at regional level. It hurts us as a country. Kati ababaka abakiikirira Uganda baweereddwa ebbanga lya 7:48 okwerondamu omuntu anaatwala ekifo ky'obwa sipiika. Julius Ssenkandwa, NTV.